lifestyle nze wasomane mugamba chije musinzira mwe balakade ke muwayo nokora bimwino kola mwe balenyo kwanga mtu goberera mbasa mongero kubanga mwe kuma je musinzira tuna Rose Constructions kuziro musanvu munana munana chinana munyansa vumwe muchenda mutano bakora kuya kuzimba kuba brand za mayimba nebi yale bigenda kongebe of course amanya mbera waso Emmanuel nkola ne digawe clips ne team ya lifestyle yo naba berawo okubanga chiche kino bashimiriza ono banga you can access everything yeah ebisele bisinga bichi mochi funa mubude ngabo kola chi bobi tegera obulungi ennyo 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 kale njaka tandikira ku songa za covid updates nabagamba vundanyizwa bwafe okulebeka ntwe jukanya kuba bigenda maso I don't take life for granted however much olina obutakanya bo ne government olina obutakanya bo ne bigenda maso however much bakulu bafe yabaina rem ebintu ya covid naba yokute tebaina sibwa serious babita demo tebakuma social distancing tebakola chi gwengo mu na Uganda you have to keep it in mind to already jebuli at any time to go to kusena buja kusena weka buja ku affecting emini mujo nebirale biringa ebyo so mumbere yo make sure ofayo totunulira balache bakoze wabula kolecho bera ngo mfaza omfaza agama toko labi akola wabanyu mwenge kwa kubirizo butagunywa obochitegera nenga ebwa tamira kale no bena limo bakola byakola abaga abatafudde okufa ku bintu but you a Ugandan make sure kino kifako atufunya walode 10 mwabiri munana unakulwa lero ne kitegeza ntugase ku muwendo nitubanga tuweza walode 13 mu lukaga yabantu babanje nyu sofa kitegeza abali mu ndiri banje okusinga bawonye obwoshegera active cases zigenda kuingira 12 zinakuba zituse what does it mean nti tuongere kubanga tufayo ebintu bisoro kubanga mugana wange tebintu ono nikira tusoro kubanga tubirawo nga tulibalamu embere bibo cho tufunya bafu babiri ne tubanga tukoza omwendo gwa bantu anamu wa 41 people mwasa banga bafu sido zani kati yomna Uganda sawa zinaenzo ku down aga kati jaka kula ku bafu 41 people bibaka fa covid 19 mugwanga yabantu anamu ogomwendo sigwa kusaga baganda bange atenga bantu bacha afili atelanga bochulira kubo mwendo gwa balola gweyongedde okubira aguli nya tufutu teri kya kawansi wankaga tubera mu nkaga munana chenda musanvu chikumi chinana chikumi abiri oli omwendo obutambulira so phase ya covid eri very very serious so naba mungalo yambala mask abe mutende balese gundi eno promotion mask jambale ku lwange ndange jambala ku lulu and that is it so put on that mask kuwa muno yambala mask kuwa nyoko yambala mask kuwa chitao kuwa jajao yambala mask kuwa baganda bo obochitegera to jambala kululo jambale kuluwangi gogendo lwaza nange njako jambala kululo nimekuwaza so that is it kubiza muno bobo yogerako ne mama wongo e Dubai mama wa Uganda mugambe ayambale mask bobe Saudi mugambe ayambale mask bobo communicating ngane muno Canada jali Uncle Chris yambala mask obochitegera Rose Gami has a sister put on the mask always take it mami wange chandaria okuva e London jambala mask always take it rando okuva Singapore jambala mask jambale kulwa ngono lwaza Juliet okuva India jambala mask so jambala mask kulwa munno jambala ne obweyoga ne kitawo mugambe ngemboze wedde mugambe ne daddy omanyi mask yotogola chi tojira bila munanga ari tusokwa ngatula nyiso bulade buno ebintu binga bitambula mpola mpola